musajjo abadde avuga emmotoka eyo alabika alinyanga abadde ali ku simu. Akabenji kano kagudde kikunyo ku katale k'ennyaanya ku Lwemasaka okumpi n'akabuga ke Kamengo. Taxi namba UH0808 ebadde eva e Kampala ng'eyolekera Masaka bw'eremeredde omugobo waayo n'eva ku luguudo n'eyingira amayumba omubadde abamu nga tebannazuukuka. Emuwabyeko n'ejjira n'ekuba siigi eno n'egikutulaka n'eyiika kati n'ejja n'eyitawo n'egende n'etomera n'esenga ndowooza tebadde siigi eno. Ebadde ejja kukubira ddala ati wano n'ennyumba endala eziri maaso eri. Abasimatusa akabenje kano naddala bannyini mayumba agayingiriddwa bategeeza nti takisi eno ebadde ku misinde egyayiriyire ng'erimu abantu bana era nga babiri ku bagibaddemu bategeeza nga ddereeva babadde ayogera ku ssimu mmotoka n'emwabako. Kati ne mpulira emmotoka nga kigira ddu naye ne mbikula kateni nze nsula awo. Kati bwe mbikudde kateni bwenti ennyumba eno ngirabye shedi ng'egikuba ninza okwekanga bwenti nga yeesolosa bwenti ngenza okufulumayo nga dreva agenda bwati ngenda okwekanga ati n'ennyumba yamuliraana naye ekoze eki etomeddwa kati kirabika musajja yo abadde avuga nnyo sipiidi naye ng'alabika ayinza okuba nga babadde ku wasiwasi bagenda Masaka. Kati yagudde ne buza atakira mu kiki ekyo ye n'afumye ebweru. Kati wafumye ebweru abadde avuga yadduse. Kati wetubuza ab'ebweru mmotoka ebadde kikoye mu musajja abadde ku ssimu ng'ayogera mmotoka n'ewaba n'egwa. Abadde mmotoka bwe bagambye agenze okujjukira mu mmotoka ewabye okuzza essimu mu musawo mmotoka yamaze dda okuwa. Ne mugamba kinaka omusajja azze ayogera ku ssimu naye ng'adduka emmotoka bamukubira essimu nga bagenda kyotera naye nga dreva adduse n'omusajja omala n'adduka naye ababiri balinyidde waggulu wali mu siteegi ekikumi. Emikulo gy'emipiira giraga nga takisi bwe wabidde ku katale k'ennyaanya n'etomera enju ya Omar Mpiima n'egiwako ekitundu ate oluvannyuma n'eyingira ya Ali Kyandia mwesibidde mu ddyo ly'omuzigo ogw'emiryango. Poliisi y'e Kamengo oluvannyuma etuuse mu kifo kino n'emmotoka ya kasirinji esise takisi mu nju mwebadde n'etwalibwa ku poliisi ng'okubuuliza kabenje kano bwe kugenda mu maaso. Baba Simatuse nga babadde mu mmotoka bafunye emmotoka endala ne balinnya ne beeyongerayo. Ben Sentongo yakusakidde gule lino Crab Kede TV.